Mbega wa polisi era nga mukugu mu kunoonyereza ku by'empuliziganya bbiro ndya muhaki ayongedde okuleeta obujulizi obuluma abavubuka mwenda okuba ne kkobaane okwonoona erinnya ly’omusumba wa Mweruka Center Cathedral Robert Kayanja ndya muhaki mujulizi wa munaana musanvu guno alaze olukalala lw’amasimu abawawaabirwa ge baali beekubira nga baluka olukwe okulumba ekkanisa ya Pasita Kayanja Lubaga. Your worship, these are the calls. There are two lines. This to Mukunde Simon going to Chisache, there are four. He made four calls and received five calls. Bano mwenda babadde mu kkooti ya Mwangatu mu maaso g'omulamuzi Adams Byalugaba era nga ndya muhaki asoose kulambika kkooti engeri omusirikale yali anoonyeza ku nsonga zino bwe yamusaba okunoonyereza ku mpuliziganya y'abavunaanwa era nti yafuna olukusa lwa kkooti okunoonyereza ku bye baayogera ku masimu okuva nga 16 okutuuka nga 18 omwezi ogw'omwenda omwaka gwa 2021 wakati wa Sserugo Peter n'abalala 8. We obtain call data records from telecom companies. We use a solution called IBM i2 analyst notebook. Mu kwogereziganya wakati w'abavunaanwa waliwo n'ennamba etali ya Uganda yakwesebwanga era ng'eno yali imanya Gabanula Jordan oluvannyuma gye yazuula nti y'omuvunaanwa waswa Israeli. Registered to Israel waswa was the same handset. Was the same handset that was used by telephone number registered to Banula Jordan. Chokono mkolo kunonyeleza yakola ku namba za masimu 22 ekikonta n'ekiragiro kya koti nga wano bannamateeka bavunaanibwa bamusobezza kajojjejo ebibuuzo. Do you have any documentary evidence that he requested you? No. Mungeri mwakasiza koti nga abavunaanwa okulika nene waswa bwe batayogerezeganyangako n'abavunaanwa abalala ku lunaku olugambibwa okukolebwako emisango. Omulamuzi Adams omusango agwongezezaayo okutuuka nga 15 omwezi ogujja. Iyo kkooti enkulu eggalidde abasajja babiri lwakukwatibwa lubona n'emiti gya kalitunsi egibalirwamu obukadde 30 nga bagitise ku mmotoka bagitwala. Abakwata emiti kigambo baagitema mu kibanja ky'omutuuze Solomon Kanyike nga bwe twasooka okulaga amawulire agabuutikidde nga Kanyike ali ku poliisi e Kayabwe alaajana olw'okumubira emiti n'ekigendererwa nti eky'okumugoba ku kibanja kye. Abawawaabirwa ye Kakoza Edward ne Kasozi Mohammed ab'oku kyalo Magongo mu ggombolo y'ekitontu nga bano omulamuzi Jane Francis Navuma owa kkooti enkulu empigi tabakkiriza kwewozaako n'abasindika mu kkomera okutuusa nga 2007 omwezi guno ne banaakomezebwawo. Bivuddeyo omusango bagongezaayo paka ng'ennaku z'omwezi 2007 bangambye nzije n'abajulizi bange beŋŋenda okujja nabo mu nnaku z'omwezi 2007 nyomanyonnyole ki ekyaliwo ku mbeera efaanana bw'etyo. Kanyika ategeeza nti abasajja bano n'abalala abatannakwatibwa baludde nga batema emiti gye nga beekobaana n'abagambibwa okubagubaganya ku kibanja. Alina transfer yokka gy'atambula naye ekyapa kyamulema okuleeta nze yalinga nkubira amasimu ne muganda nti bonna oleeta ekyapa nga wakasa nti okirina nze nja kwegula kyakola kyasazeewo okukola kwe kujja ng'atema emiti gyaffe. Joseph Innocent Senfuma ne Joseph Kinobe bakusakidde gwino ku Lubaga TV.